Sebo. Shidi. Ate chichinga umaguka manguka. Na tu. Bulijjo wano omanyiwo. Ntegeddewo leero. Obadde tayagala manyewo. Katikati ate ono omukwano gwe yategedde ate erinnya lyange. Ono omukwano gwe. Shidi mbuto manyi. Siiii. Najje ewange nanga nti kiki? Gikole naye nfuna ssente ezirabirira famire yaffe. Tituli bulungi. Tushaba ali eyo naye ali mukyala ayagala vaayo adde. Okitegeera? Ekituufu kyamugisha nandiyagadde okuyamba. Tessa Studios, impacting generations. Shidi obulungi bw'obususi. Mu mutima gwonza babutunze. Buzudde gwe wange. Ozingide ne zente, kambulire ne mama wange. Kuma mu maso agange, torisomya. Ene wange, e wange, we basomya. Kuma mu maso agange, torisomya. Perfecti amazo gange galamula ngwe itira chuzeni omutima gwange gwalonda kali wanu mbabazi inga bintu kimbye nchi bibibye nkunyonyodde embeera gyendemu ate sagalo jalo bigambo bitwale mu kyalo nga we nkugambye embeera gyempitamu wano. Oyinza okuvaa n'omukumanyi. Oyinza oba wagende bolu tewakyukamu wadde. Ngaye buli mbeera gye mpitamu naye nkweyambulira wenna nkweyambulidde. Okitegeera? Nkitegeera. Oba kati nze ekyamazima ekintu kye nnina kati wano kyenjala kati okukola nga nze. Bwe mba nfunye kati ngayo ngazo sente z'olina ze wajja nazo wajja ne sente ekikutiya kya ssente. Numpako buli miliyoni 10 nitandika garaje yange. Ndaliko garaje yange nga nange n'abakozi abange nga nina amateeka agange nga kugamba buli kimu kyange ovulo nga eriko erinnya lyange emabega nti Mugisha Auto Spare Garage oba ntitadde bukoto eri mbagagga Mugisha Auto Spare Garage bukoto Mugisha Auto Spare Garage nakasero mu bagagga gye njalanzi teeke nakasero okitegeera kati nga n'omukulembeze gwe nga aba avaayo bw'ati eri waggulu nga waleera asobola okukyama emulukazi zifoafoa nefa omupiira n'agikola najja ewange nanga nti kiki gikole naye nfuna ssente ezirabirira famire yaffe tituli bulungi tushaba ali eyo naye ali mukyala ayagala vaayo adde okitegeera ekituufu kyamugisha nandiyagadde okuyamba era njagala nnyo obeere bulungi y'ensonga lwaki navudde mu kyalo nga nzija nkunoonya nga nkwagaliza kisinga ekituufu kyo ndabye wane n'owondabira wane eno sagala kudda mu kiyumba naye essaawa zino ninawo miliyoni aga asatu ezo sente zimmala woba ogera zikwata omundi gumuzi onazo n'ozimpe ze sisaagala sente ndala nnyo ezo miliyoni asatu zimmala neweyagaliza sinnamalayo gwewakya musebe ki ekikukyamula kale nsonyiwa odde nkyamuse nsonyiwa nogereza miliyoni asatu z'olaba nagulayo poloti njagala zimbamu nyumba njagala kola na bizinesi ate nawe njagala okukuyamba naye ezo sente tulina okuzigabana fe babiri tewali buzibu wekibanga kyakugabana bugabanyi ekyo sikinaako buzibu okugabana obugabanyi sente miliyoni asatu kati kandabe asatu kati gw'oba olinga wammeka bwati omugabi teyeeseera ekyo olina okukikwata mbabazi olina okwewa miliyoni wezibanga ziri asatu olina okwewa miliyoni nga 10.2 kiraga nti oyagaliza ate omugabuzi teyeeseera ekyo kyoyogedde kyotamanyi omugabuzi teyeeseera kitegeeza nze nina otwala ekingi otwala ekitono n'olaga n'okwagaliza kye bayita omugabi teyeeseera
si kutwala chinja kutwala chinja bayo uyagaliza ishofu ngena kuwa milioni yezi 5 nga zaabuliwo nga za mbozi zaabuliwo zengendo kuwa we wano obo bado mani kutwala mu office we wano wakolera we wano ndagadde naye mukulageko omulabe so that oba oyitaayita eyo ng'oli mirimu gy'egy'okunsito gwa mu mbizi akolanga boyfriend wange naye just empiki gyenzanyisa Kwanyozanya kuchesi? Hei, asa mzanya kakona emba laba wangaba mzanya. Kakati, chobo manya, ankolela anga kaponi, kenza nisa, kuchangalanya, na atukunda. Paka nga mutade wenja gala abele. Woshiteke, hei. Kati ya manya ulimulamu? Hmm, ya manya ni na atukunda. Hei, kubanga. Katika wenaga ya mbuna natukunda hosti wangi. Mwentuka nganjagala uchakala nyamu. Mwenye wanyingida. Mama gwenye koleli angeli yuna. Katika kukakuwa. Tombuza wengakula. Nuhu wangu nyo na utumpula. Nkaka sanga na uso ulo pukono. Tobusobola? Tobusobola na wana. Chito chitade mwamani. Mpaka ngangu siza chenjagala. Paka ngangu siza chenjagala. Actually. Kabuka no karunji. Sika abi kabuka karunji. Katiko wakajia, wakasanga. Muna ange, umanyite baguwa. Kakati, musimanya the bathroom was leaky. Kakati umutala katasua kutete kanya kula vangeli jateleza katapa. Ngagamba umami vetaga plamba. Mvuko eba mulete wakanga plamba. Mvufuna. Kutegera kakati nzera namulabira wala chaja kakati natukunda tamumani nako kati zeya mu receiving kati kambuzo lumu ebintu tebikusobeko nasanga natukunda nini nini kati nzibinsoba kocho bisoba kocho mbela alert all the time wamusangira just in case nga negata wawo atene chila natukunda dino mkoze senso vizu no yomolensi chie mkugambia chiri chie yobichi ange njiza nyisamu wafuna kani kwa kariwa chema yi karisamu ya kaino kumanga kari mkani kena kaina wikari nyo chikolo tangata boba kari wansuwa chap chap mwalimu wotuka nga kurebi gendu rabio ina chone chuja omalaga hata wali chakoli zaida just in kiamsa just kiamsa nakukaina na kebi gendu rabio yako na ikaloza simani kani interested in you musent busimu obubukate buchu ukanga mwebubwebo sobana ya gali langa chintare chani yeba nange ntale umwagadde bulamu nakufa bulamu nakufa naye tugende mukulage tugende okakasa okakasa milioni 5 milioni 5 5 eyo galaje bewedde kati mange ndakola ko galaje abampe bwo kwala avuka bana ni golaga yizo saniro kunyumirwa wa chairman yo gara ne mbomo wa chairman nganze zijabu zinenke bila bwo kevezinga bampa sente kuba ruwa karutaya yako kayaji Karutaya, shidi mubi, ya sija, shidi suwa munga tamungaraji yangu. Shidi mubi. Hatu deku tekucha sente. Milo ni tano, zo ziliwa. Milo ni tano zongi naziku wanae, zilikuwa mkwa kabisi. Mbutia. Milo soko ukulaba mkade, nenda wane natukunda. Nuba gambati. Mbola kiliso kukua, na ukua. Mamle nje sikuwe sija. Ati entia, wesho nesu. Nizo kuwa sende, numuda mkugenda kuchakala, kunyua, nofu nobukazi, nobu shakaza sibi ya njagala. Njagala mkuwe sende kama zo kukuli vizo. Kale ulie mindu yolo hoza, mbunetuda mbukazi, netuda mbio kuchakala. Inze mbela mwebio. Inze kate mindu vine, vya manji, mbela mga mfunye sende. Mbela kuchachi.
bandi ku church nga pale bimu bya 10 ndimpayo Golden Gate yeyimba wali nenjufu wa sente nenfu abuli ayimba mu Golden Gate omeka nalowezeza mujafu kama 7 CD benga ndaba Golden Gate walinge uba guno mkono gwago gwe uba ta Babuloni ebyo bizu byembera mu ngafunye sente sibira mbya chakala ejirivu chata nae kulokoka narukusi nayo imukumfera aneno mbongera zitu ala mu church leka kunimba wajimai wechitagede mbuno olimu yae kone nade mkuita waduse niwe kweka nashitagezo ine ukolobelo biokola ukwe kwesa ereli kwendusa siri muyae besiwe bine kwesa anji kichubola anti mare ya ganso kembuze na tukunda nenalo abo baveko tuwacho buzamu nina musumba wangi anesi go kamala musumba utasinga basade woku manyuwa wazandamu Ata kulembira kwaya olo kwaya jijenjaga lenye Golden Gate ntombuza abuze shufu chose ndengena zikwa ne mara kubuza akulembira kwaya Golden Gate amanyi era njagala na nnyo ntubwe twatugera tubuze tumutumugambe nti wamato manyi silimu yaye isendo bengo zimpa lero Pasto yoyito inabugumikiza acho chiona kachitegeza ntisele to inacho gena zikoso ndina mbanda ntandikira okola tugende kati tugende ozije sente zongo inazo kwane ngo soso nonda ke chifoge ndozi kole wogendo zitu watu laga yeze bibi byange mwisho chino okuba aye eh awai mugisa eh awai lekchala eh oze muko eh eh aye Ebe to byogera nnyo. Mugisha with this. Yeah? With this one. My sister. My it's called cousin. Eh, manyo yu mulala. You are seeing the body. Okay, for you first come. You first come. Okay, cousin. Eh, maybe his laws have just sent us on. Kara vengo. Seba. Shit. Ate chichinga maguka maguka. Natu. Bulijo wano manyiwo. Ntegede olero. Obade tayagala manyiwo. Katikati atono mukwano go yategedde ati linya lya. Ono mukwano go. Shidimbo to manyi. Tonda banga ko to manyi. Ono si ye enjo. Ono. Mwe manyi. Nedda nina enjo go nali manyi nga muddugavu. Nga wa black nyo so black. Nenda ba ono mweru. You are brown. You are angel. Yenze angel, she. Hey! Ata mwe manyamuti? Ka, tungatona tubu zangari jetwe manye. Mwe manyamuti. No, no. Hey! Angel yari wakucharo cha feyo. Sichecho? Boya mara. Nabu. She bito manye. Anku manye angel. Wario manyote. Fuwabe ranga fe na kucharo. Maveranga mwena. Kuchara. Natukunda. Mbada si manyi nti eno omanyiyo. Obo swadde nti nkuguddeko. Ayi. Kubanga. Nze shidi gwe manyi akola mazzi ate nkulaba oli wansi wa motoka. Ayi era nkola mazzi. Era nkola mazzi. Nange no gwe gusoso okujja wano. Olowooza mbeerawo nnyo wano. Ebyo byokutta bikola mazzi. Kaakati omanyi n'emmotoka nazo ziyina amazzi. Kati emmotoka eno yafudde amazzi. Yafudde amazzi kaakati tebamanyi payipo ki eyafudde. Kati mbaddeyo nga ndaba eyita wano yeyafudde oba eyita wano. Kaakati nga ngitereeza. Lwaki temunnindiddeeko wali weneeyambulidde wentadde amasuuti gange mu ofiisi wali nzije tunyumizaawo. Ne wano wakola. Enjo wayiruka nnyo. Amunawo omumanyi? Ono omumanyi? Shidi omumanyi. Nebo otamubulira bwe twemanyi kubanga twabeera ffenna ku kyalo just si kyekyo. Oyagala okumanya engeri gye mumanyimu.
Njagala nnyo. Yeri je kugamba. Yeri je kugamba nti twabiranga naye ku kino. Ngo oyogera nnyo. Lwacho nsoko okwogera. Ha, kale mwogere kati nani kanjira ati lisa. Ate olaga. Amazzi ati njala nkanika amazzi g'emmotoka eno etereri. Chidi. Chidi yali boyfriend wange okuva mu ssomero. Olaba bw'okula bw'okaddibwa olina ebintu bye weerabira kaakati tumaze emyaka etaano twava ku ssomero kati ekyo mbadde sikyakijjukira naye bw'okyogedde nkijjukidde naye enju okuze kambuuze wabulirawo siriyas wabulirawo emyaka esatu tokyanzijjukira aa nedda nkujjukidde ono yankubye ne kibooko we wataata Eshidi nga tweyagala. Naye kati ebyo newe otabimugamba. N'owanulanga fene ku lwange mbu tomanyi. Eshidi. Enatukunda. Mister. Emmotoka yo nnungi. Nungi nnyo. Kati eno otuula muno n'obeeramu ekana tolina mukazi mundi gw'ovugirwamu. N'obeera muno obuyuzi nga weevuga kati w'ofa ng'oli weka. Emmotoka zaaki bakwana batayako omuntu gwa passenger n'ogwa dereva. Dereva abaali ng'avuga kati ngano passenger amwa comfort. Kyekyo gwe mugeso gw'emmotoka kati nga zino ze mwagula. Kuba ti mwe muziina, ffe tetuziina naye ate tumanye ebyozikoleramu. Ate Mugisha, I was thinking. You are both my relative and my friend. I was thinking, what if, because I just came to see you, but I also found you another sister. Why didn't you even tell me you were the other sister before? You have very many sisters. That sister who you go love you. You are same by you. You never sister nga munana. Unai. Munana. Kati. Uyu mukuru wange. You mean mama we yazara abawara beka? Kazini wange. Uyu kazini wange bamwita Mbabazi. Mbabazi. Omulabye bode. Bode. Omulabye. Mbadde nsaba Rachi sister yo. Sister wo yo tumumpa. Kakati tugea kwawukana mister. Tochampa sente onsaba sister mulala oli ekaka walaisi oligona kwa walaisi kati atono wa bei mu wobona kirize bei musobola omusobola mchide mo chingambe musobola oli mba ona atandika mitwalo ntabye meka atano gatandikiramu wogamba kati nga nfuluma wali eri otumulese naye kati nga mugamba ayingira muno munda mwabamanyi byemwekulira muno munda nga ndi eri bweri Mugisha nkuwadde akalanchi even I'm going to add you some more money we have been together not the first time I'm telling you and we are even continuing. Now, why can you also give? Okay, you do like this. Yes. First, give me another some money, little money, so that I can get confidence to go and sell my sister to you. Because now I'm selling my sister. No, you don't sell you. Bring money. You have money. I've seen it. The money. You are doing hotel in the center. Jayo, wezigwezi mukutaka. Kwa kwa hotel, kadeka zira vino zira. Kazira bia na you are not selling your sister. Yo. Yo, you see. Yo. Nae mulaba. Mulaba. Muite. Kona uko ndabiro am. Kona ko mpola, kona ko mpola. Mpola. Kona ko. Awa aja kutulaba bya. Nkati bya feno mugamba byaki. Ebyo byo bimugamba. Twali wa mikono kuchara. Ani dakati chonna che twali che twali. Wabulira wa 3 years. Kakati ne fuse reunion ya bagalana. Aha. Soba mbawe mkubude nze nge. Na tutuwa mbude. Nze si wagala. Wamu ya gala mbude. Ha ola viko wagala. Na tutulaba na hita wagala. Fenele tuwagala mbude. Na tukunda hawa yu. Kwa nisha tugenze waliwe kofisi na ipogeda. Ola viko mumanyi okunse nga. Kubanze siba nga dene nga mumanyi na emu mvude weba. Negu hatena atukunda kankubude. Kati hatewa nonyo mye nyo.
nze bulijjo manyi buli obugoye obukwata bwe bukunyumira bwokka naye ne luno olukunyumidde kitegeeza oli woman of all seasons. Wange gwalonda, bali wanu ina miliyoni.